Musaza Kyaddondo, akabenje akalala k'eggaali y'omukka kagudde mu bitundu by'Embuya. Mu ggombolola y'e Nakawa, eggaali y'omukka bw'etomedde omuntu abadde asala oluguudo lwayo enkya ya leero n'emuttirawo. Akabenje kano kajjidde mu kiseera ng'eggaali y'omukka yakatta abantu basatu mu bitundu by'ebimu gye buvuddeko. Okusinziira ku beerabiddeko n'agaabwe, akabenje kano kaguddewo ku ssaawa nga bbiri ez'okumakya naye ng'obuzibu buvudde ku muvubuka atomeddwa eggaali y'omukka abadde atadde ebiwuliriza mu matu ng'abatrayini bwe bamukubidde ng'omba abadde tawulira. Meya wa ggombolola y'e Nakawa Paulo Mugambe nga y'omu ku batuuse mu kifo awabadde akabenje agambye nti abantu balina okuba abeegendereza ku luguudo lw'eggaali y'omukka kubanga lufuuse kattiro. Ku makya wano Nakawa mu kitundu ekiyitibwa Mbuya waliwo omuvubuka muto wali wa mukati w'emyaka 25-3 eggaali y'omukka emutomedde era n'afiirawo. Naye ng'obuzibu buvudde kuba nti abadde atadde headsets mu matu oba badawuliza music oba badawuliza ki. Abantu bagezaako omugamba ave mu luguudo lw'eggaali y'omukka naye nga tawulira era okakana eggaali n'emusaabala n'emutta. Kibi nnyo naye era mu kiseera kye kimu train ebadde mu kifo kumpi kye kimu yakattirawo abantu abaali mu motoka eya benzi be yatomerera obutto bw'ekiro. Poliisi etuuse mu kifo kino omulambo ne guggyibwawo nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Musaza Buddu Kyaddaaki ababaka ba Paalamenti abava ekyotera abayingira Paalamenti ku tikiti ya Democratic Party bavuddemu omwasi ku nsonga z'ekibiina kyabwe nga bagamba nti Bosenkaggale Norbert Mao si ye abayingiza DP era bo bagisigaddemu nga yewaddembe okugenda mu gavumenti ye NRM nga bwe yasazeewo. Omusasi wa Fesozi Ssekimpirwazi yalina ebikirawo. Omubaka Lukwago John Paul Mpalanya asinzidde Nakatoogo mugombole Nabigasa mu disitulikiti ekyotera ku kisaawe. Naagamba nti enteekateeka ya parish modo nnungi nnyo nga nabwe kiti abantu bonna basaanidde bagyeyunire kyokka n'alabula abagitembeeta obutasosola mu bantu nga bajjamu abaana n'ebyana. Naagamba nti eno enteekateeka y'abantu bonna kwekulaakulanya era Lukwago asinzidde wano n'ategeeza ng'ebitundu ebirwadde tebinaakutuukibwa amasannyalaze mu ggombolola naddala e Nabigasa nga bwe bali mu kukola ennyo okulaba nga emiti egyasimbibwa ate ne waya ziteekebwako abantu basobola okufuna amasannyalaze mu nteekateeka y'okwekulaakulanya. Era Lukwago ategeezezza nti ekibiina kya Democratic Party newankubadde nga mu kiseera kino kiyuuga nnyo agambye nti bali mu kukola kyonna ekisobola okulaba nga bamalawo obulumulu buno ekibiina kyabwe ekya Democratic Party kisobole okuddamu ate okutinta. Kyetunenya omukulu bwe butaeyamba na oga naye yakitya ndowooza yamanya bw'anaasookayo bayinza okkigaana ate ng'ebibya byagala mu bwangu so temugwamu ssuubi ekibiina we kiri obwo obuvuyovuyo obukyaliwo weebuli n'ebijja kukakana. Olukuŋŋaana luno lubadde ebyobufuzi obadde lwamanyi nga lwetabiddwako n'omubaka omukyala wa disitulikiti ekyotera Fortunate Rose Nantongo yasinzidde ono n'agamba nti newankubadde nga Pulezidenti Jeno waabwe yasaze eddiiro n'agenda mu kibiina ekya NRM agambye nti bo tekibalobera kusigala mu kibiina kino era n'agumya abatuuze nti bo we bali era bakyabaweereza nnyo nga bayitira mu kibiina kyabwe ekya Democratic Party era n'asabira nnyo Pulezidenti Jeno w'ekibiina kino Norbert Mao okukola obulungi n'okuweereza ennyo gye yagenze nga tasosola mu bantu bonna. Tukyabaweereza bannayuganda ku mulamwa ogw'amazima n'obwenkanya. Temubaamu nakutya nti nno ababaka bammwe be mwalonda nabo basaze eddiiro nedda tukyaliwo ate tukyaliwo paka lasite tulina gye tulaga. Ku lwa CBS FM Radio obujjajja nze Sose Kimpirwazi Nakatoogo kyotera. Ate Musaza Kyaddondo abasuubuzi mu kibuga Kampala bakedde kukakkala bya mirimu gyabwe yadde nga wabaddewo ebitambuzibwa ku mikutu eminyumiza wala nti wabadde wakubaawo okwekalakaasa olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Omusasi waffe Julius Sebuliba yalina ebikirawo. Bw'oyita mu kibuga ky'eggwanga Kampala abasuubuzi bakedde dda era baguddewo dda amaduuka gaabwe okusobola okunoonya ensimbi n'okufuna ekyokulya wadde nga wabaddewo ebibungeesebwa ku mikutu gya social media nti abantu olwaleero babadde bakwekalakaasa olw'emiwendo gy'ebintu egisukkulumye mu Uganda. Abamu ku bantu CBS FM beeyogeddeko nabo bategeezezza nti ebintu ebibalindiridde omuli renti w'ewaka gye basula ne renti w'ebizimbe mwe bakolera
tebayinza kufuna maanyi gagenda ku ngudo kwekalakasa nga balina okunoonya ensimbi okulaba nga basasula ebintu ebyo nga n'oluusi okufuna ekyokula kibawa abantu baabwe nakyo kibakaluubiriza nga tebayinza kufunamu mbavu kugenda ku ngudo kwekalakasa wadde ng'embeera y'emiwendo gy'ebintu esukkulumye. Amanya kajimu sad nayo obuzibu obuliwo tosobola kugenda kwekalakasa kugalawo dduuka alyo nga ewaka tuyina kyewaliseeyo tosobola kugalawo dduuka nga ne renti kenyini nyini akoze eki atuuse ne tusaba kimu gavumenti etuyambe eddirizeekokko. Amanya gange bampita seku ya Thomas omwana munakyaggwe w'ennyenga lunaku olwalira abantu abadde balulangiza ku mikutu gyonna social media kala kwekalakasa olw'ebbeeyi y'ebintu ekana mu ggwanga naye kati nganzi nga mangi bali nti w'ewaka n'owo ku mulimu w'enkolera kasi wasigala waka olw'ekwekalakasi kyabangi ba school fees kyabangi bezeewaka emyezi emikadde. Ab'ebyokwerinda obalabako mu kibuga ky'eggwanga Kampala nga Balawuna abasirikale okuli owa poliisi n'owa UPDF nga bagezaako okukuuma emirembe okulaba nga tewali mbeera yonna etabukatabuka mu kibuga ky'eggwanga. Kulwakyana 8 akatonyeze 8 CBS FM Zesebuliba Julius wano mu kibuga ky'eggwanga Kampala. Musaza maokota abatuuze b'omugombola y'ekiringa ente mu district y'MPG bali ku bunkenke olw'ababbi abatandise okuteega abatuuze mu makubo ne babanyaga ekintu ekibadde kirudde okubaawo. Omusasi waffe Patrick Serugo kaalukuviire ku ntono. Kitegeerekese nti obunyazi obwo businga kubaawo wakati wa saawa 2 ez'akawungeezi okutuuka ku saawa 6 ez'ekiro ng'abateega batambuza ebiseera ebisinga nti babeera mu byambalo ebyefaananyizaako ebyamagye nti era bateeka emisanvu egy'ebiti wakati mu makubo olwo ne banyagulula buli ayitawo nga n'abamu ku bayisa abagezaako okugaana okuwa ababbi bye baba baagala nti bakubibwa. Ng'ebitundu ebisinga okubeeramu obunyazi obwo kuliko Kavule Katende, Mukikondo, Mabuye, Kagezi, Luvumbula, Kiwa Mirembe n'ebirala. Ssentebe w'eggombolola y'ekiringa ente Mpigi, Kasozi Jimmy yawaliziddwa okuyita olukiiko lw'ebyokwerinda ne bassentebe b'ebyalo bonna okusalira ekizibu eky'amagezi. Yo mu byalo by'omuluka gwe Ssekiwunga naddala Emabuye, Kagezi ne Kiwa Mirembe nti waliyo akabinja k'abavubuka abamenyi b'amateeka nga akabinja ako keeyita Sula Ky'olina nga bwe bakusanga ne bakulagira nti okubawa buli ky'olina n'ogaana nga bakutulugunya. Ssentebe Kasozi Jimmy awanjagidde ab'ebitongole by'ekwerinda nti baveeyo bayambe abatuuze. Tuli mu bweraliikirivu bw'amaanyi nnyo n'abatuuze mu ngombolole y'ekiringa ente olw'ensonga y'ababbi abavubuka abatandise okuba nti bakuba abantu obutayimbwa babateega ne babajjako ebintu byabwe bye balina omuli amasimu n'essente ate ne baleka nga babayitizza bubi nnyo okwagala okubatta nga babakuba obutayimbwa ku mitwe. Tetumanyi oba butayimbwa oba nnyondo naye nga abantu babayisa bubi. RDC w'Empigi Ssempala Kigozi CBS w'emutuukiridde agambye nti abadde tabimanyi kyokka agenda kubinoonyerezaako. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Musaza Buddu abakulira enteekateeka ey'emyoga mu disitulikiti ey'e Kalungu bali mu kutya olw'abannakalungu abeewola ssente ez'emyoga abakyagaanye okuzizza nga kiviiriddeko gavumenti ya kuno okulwawo okwongera ssaako ensimbi obukadde 20 ezaasuubizibwa buli ssaako. Omusasi wa Ffensubuga Muzafalu kaabituwe. Matovu Anesti ono nga ye district commercial officer wa Kalungu era nga yakulira enteekateeka y'emyoga mu district eno ategeezezza nti wadde gavumenti ebadde erina okwongera ssako z'emyoga zonna 36 eziri mu kitundu kino obukadde bw'ensimbi 22 nga seed capital mu financial yeye yawedde kyokka nti ssako ezisinga obungi mu kitundu kino eky'e Kalungu bammemba bakyagaanye okukomyawo ssente ezabawolebwa ekintu kyagamba kiviiriddeko ssako zino okuba nga tezikola bulungi. Bwato ono kwe kuwanjagira bammemba mu ssako zino okukomyawo ssente z'abandi. Matovu Anesti agamba nti ssako 20 kweza 36 mu kitundu kino eky'e Kalungu zeetekayo dda okusaba kwazo ziweebwe obukadde bw'ensimbi 2 gavumenti ze yasuubiza buli ssako. Kyokka ono agamba nti okusaba kuno baakusindika dda mu microfinance support center. Bwato Matovu Anesti agumiza bammemba ba ssako zino nti ssente zino essaawa yonna zigenda kubatuukako kyokka nti abo
abakyaganye okukomya waka center akabawolebwa bakyafuusa omuziziko mu ntambuza eya sako mu district ye Kalungu. Naye sako za Kalungu zi performing bulungi, naye state government ezirina era sako ezimu zajja ne tuzicheekinga ne zisaba bagenda kuziwa syndicate million 22. Mbadde nsaba baana Kalungu bonna bonna abaafuna sente z'emyoga mukomyewo sente musasule musaivinge government sente ezirina era egenda kwongera sente million 22 syndicate. Muteekateeka y'emyoga gavumenti yawa district ye Kalungu akawumbi k'ensimbi kamu n'obukadde 24 nga mu kiseera kino obukadde bw'ensimbi obusukka mu 15 bwe bwakaterekebwa mu district ye Kalungu. Muteekateeka y'emyoga ku lwa CBS radio y'obujjajja nsuubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Musaza Busiro ekyabaana abato abatanneetuuka okufuna embuto kitabudde abasawo n'abakulembeze mu disitulikiti ye Wakiso nga kaakano mu malwaliro osangayo n'ab'emyaka 12 abalindirira okuzaala. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe y'alina ebisingawo. Okusinziira ku sister Josephine Nankumba nga yakulira ebyokuzaalisa mu ddwaliro lya Wakiso Health Center 4, okuva ekirwadde kya COVID lwe kyayingira mu ggwanga nti embeera eno yeyongera okusajjuka naddala nga kaakano balina abaana okuva ku myaka 17 okuka wansi paka ku myaka 12 nga bajja balina embuto. Kati abaana abafuna embuto olw'okuba tuli mu Kampala ebyamasanyu bingi ne Wakiso Luo Urban tulina ebyamasanyu bingi, COVID ono yatuaffectinga nnyo namba n'erinnya. Abaana abafuna embuto nga tebannaweza myaka 18 tubayina. Kati abaana abo bwe bajja wano oba najja n'omuzadde oba ye najja mpola mpola ng'akukuta oba n'afuna omuntu amugamba genda genda, bwe bajja we identify them era tuyina kye tuyita adolescent antidental. Tebanywa ddagala n'abakulu tubaawula. Tuina programu y'abaana abato adolescent pregnancy baina antenatal clinic eya kubanga tuina ebyo basomesa bingi ebyawukana n'ebyabano abakulu. Kati abakyala abo oba abaana bafaba abadolescent wakaling pregnancy tubajjamu baina olunaku olwabwe kubabwa omuteeka mu bano ensonyi zimukwata. Waliwo kesi tetwafuna nga maama ajja n'anywa eddagala n'omwana nga nali anywa eddagala kati nga tulina okubaawula. Okusinziira ku akulira ebyobulamu mu disitulikiti eno Dr. Mathias Lugolobi, embeera eno teri mu ddwaliro lya Wakiso Health Center woka nti wabula okwetoloola amalwaliro gonna 37 awali awazaalisa. Agambye nti ekizibu kye balina ye nkwata n'engeri gye bayinza okubudaabudamu abaana bano. Ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Matyalo Wangabwanika ategeeza bannamawulire nti embeera eno tevudde wala nti nga bw'olaba abakiise bwe beeyisa mu nkiiko oba mu kanso nti n'embeera eno nayo awaka ogisiŋŋaanayo. Ategeezezza nti empisa kye kigambo ekikulu ekikulembera nti abasinga obungi zibabuzeemu nti era kino kye kivuddeko ebizibu byonna kakati ebitomera ensi. Kulakya basa ko Masembe wano e Wakiso. Okuddayo mu ssaza Buddu, kampuni ya Hero World okuva e Bungereza ezimbidde bannakibuga eky'e Masaka ebifo binaawe banaafuniranga intaneeti ey'obwereere okusobola okweyunga ku mutimbagano mu nsi yonna. Omusasi waffe Tomusange Kayinja katuwa ebisingawo. Bannakibuga ky'e Masaka naddala ebitundu eby'ebyalo ebyakagatibwa ku kibuga Masaka bakabirwa bina kati basobola okunoonya n'okuzuula buli kye baagala mu nsi yonna nga bayita ku mutimbagano oba intaneeti ey'obwereere ng'ene baweereddwa naddala eri abo abalina essimu ezaakazibwako erya seereza. Kampuni ya Hero World ng'eri n'aba Imagine Ha bazimbidde bannamasaka ebifo bya intaneeti bina ebituumiddwa Internet Hubs, ekyasoma ku ssomero eggayaza mu Ndegeya n'ekitenga, era ng'abantu mu bitundu bino kati bayungiddwa ku mutimbagano ku bwereere nga kati bajjanga kutuula mu bifo bino ebizimbiddwa beeyambisa intaneeti eno. Mu kutongoza ekifo oba Internet Hub eteereddwa ku ssomero lya St. Matthew Kyasuma Primary School wateereddwa wakati olukiiko olunaalabirira ekifo kino Internet Hub era nga lwataddewo amateeka eri abanaakozesa ekifo kino nga kijja kukozesebwanga okuva ku ssaawa 3 ku makya okukoma ku ssaawa 4 ez'ekiro. Tewali kunywera mwenge, sigala oba enjaga mu kifo kino. Obuteeligombera mu kifo kino abavubuka abanajja nga bambadde mu ngeri y'esitaza bagaaniddwa
okulinyamu era nga ssentebe alondeddwa okulira olukiiko luno ye Dickie Lukyamuzi Ssenyondo. Omukyala Susan okuva mu Hello World ategeezezza nti kati ensi etambula ng'ekyalo ekimu nga bw'osigala obeera osigadde, n'agamba nti mu kiseera kya COVID-19 amasomero agamu aga international schools go gasigala gasoma nga basomera ku mutimbagano, n'agamba nti nga bakozesa intaneeti eno ebaweereddwa. Kati ne wano mu masomero mu Masaka bwe waddawo omuggalo omulala ku masomero bajja kusigala nga basoma. Tom Luyobi avunaanyizibwa ku by'ensimbi ku lukiiko lwa mmeeya era nga yakiikiridde mmeeya wa Masaka City agambye nti nga Masaka City beetegefu okwaniriza omukisa omulala gwonna ogwa internet hub eneba ebaweereddwa mu kibuga. Kansala Nsubuga Baker asabye abazadde okukoma ku baana baabwe okukozesa obulungi ekifo kino, ne yeebaza nnyo omubaka wa Nnyendo Mukungwe Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba wamu ne Mmeeya Namayanja, bano nga bwe bawaddeyo ebyasabibwa abatuuze okusobola okubazimbira ekifo kino, naddala Oweekitiibwa Mpuuga bwe yawaayo ensawo za seminti yenna akozeseddwa mu kuzimba internet hubs zino. Tom Sange Kayinja ku CBS Masaka City. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya basa.